وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب اتندرزب الله سبحانه وتعالى اونيرد الله سبحانه وتعالى انتنوسزف وبرمب فبنا بيده يا بولينا الله سبحانه وتعالى خلق السماوات والارض yatutondera eggulu n'ensi n'abiteekawo nga tebirina mpagi yonna ebiwaniridde eggulu eryo lye mulengera ku ggulu ekyonna kiraga buyinza bwe allah subhanahu wataala ekyateesa mubulamu buno obw'ensi kwe kubeera ng'asinzibwa mu butuufu bw'okubeera ng'asinzibwa mu bwomu bwe lahul asmaul husna yinanyini kubeera n'amannya gonna amalungi ge yatulagira allah subhanahu wataala tubeere nga tuyitamu okubeera nga tumusaba walilahi al asmaul husna faduuhu biha allah yalina amannya amalungi mumusabisenga nago amannya ge nkakasa nti oyo afaanana bw'atyo yasaana okubeera ng'asinzibwa n'ebitendo byonna byeyeetenda nabyo nga byonna bijjudde obujjuvu tumusaba so okusaasira n'emirembe eriwo ekitiibwa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'ekitangaala kino eky'eddiini ey'obusiraamu ekyayatiikirira ensi eno min masharikiha wa magaribiha kyabuna ensi eno ebuvanjuba n'ebugwanjuba kyovulaba yagamba owekitiibwa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yasmau bi yahudiyun au nasraniyun falam yuminu bi illa adkhalahu llahu nnar teri yagenda kumpulira na bubaka bwe najja nabwo kabeere mu yudaaya kabeere mu nasara n'atakkiriza bubaka bwange kubanga allah yamutuma alibatakkiriza nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi yagamba nti illa adkhalahu llahu nnar allah agenda muyingiza muliro ekitangaala kino eky'obusiraamu allah kyeyatuwa ekyajja n'owekitiibwa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam mukinyweze lyettaala kyekitangaala mu bulamu bwo kulabisa buli kintu kyonna ekinaakugasa n'ekyo ekirimu obuzibu gy'oli ate era nga kyekitangaala ku akhira ekitangaala kino eky'obusiraamu kyekigenda okutuyisa ku siraata kinyweze nnyo olukirulunkanire n'okufaayo ennyo bambi okulumirirwa abo abatakirina babeere nga bakifuna falisilaamu diini obusiraamu eno ye ddiini alkamil enzijuvu etalina nakusu etalina bukendeevu bwonna yajitusiimira allah subhanahu wataala n'atugamba nti alyauma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina teriyo kisinga bbeeyi ng'ekyo allah kyeyatusiimira naye allah yajjuliriza eddiini ye n'atugamba allah wa raditu lakum lislaama diina busiimidde obusiraamu nga ye ddiini n'osigalawo olonda ekirala ekitali busiraamu kyava allah yatugamba nti waman yabtagi ghaira lislaami diinan oyo yenna gwe kalitanda n'alonda etali busiraamu nga gyafudde eddiini yenna aliwuguka n'alabanga obulungi buli mu madiini malala etali busiraamu allah yagamba nti falan yuqbala minhu wahuwa fi lakhira min alkhasirin allah tagenda kukkiriza mirimu gye gyakoze baganda bange abasiraamu kyenjagala okutuukako kyeki nti ekitangaala kino allah kyeyatuwa kitangaala kya bbeeyi buli omu kyateekeddwa okubeera ng'akirulunkanira buli omu kyateekeddwa okubeera nga buli kiseera kyafumintirizaako alabe nga tekimusoba tekimugendako emirimu gyonna gye tukola mu ddiini ey'obusiraamu tugikola kusiimisa allah subhanahu wataala okusaalako
okusiba kukuwa zaka, okusaddaka, okusali swali za sunna, okuyisa obulungi eri bakadde bo n'olongoosa gye bali, buli mulimu gwonna omulungi mu Isiraamu. Emirimu egyo Allah subhanahu wa ta'ala agitukukuŋŋaanyiza era agenda gitulaga ku lunaku olwakhira. Kakabe katono katya, faman ya'malu mithqala dharratin khayran yara, oyo yenna akola kyalabanga kitono naye Allah subhanahu wa ta'ala yagambye faman ya'malu mithqala dharratin khayran yara, akatono ako koolaba Allah agenda kakulaga. Kyovaolaba la tahkiranna min almarufi shay'an, temugezanga nemulaba omulimu gwonna mu busiraamu omulungi oguliko enjigiriza y'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fatahkirunahu, nemubeeranga mugugaya kubanga ebigenda okuyingiza jjana muganda wange omusiraamu tobimanyi. N'ebigenda kuva ku egyo emirimu emirungi gyokola, emirimu gyaffe gyonna gye tukola, okugenda e Makka, okuliisa abantu okweyisa obulungi, okujja kunojja mu jjuma, n'oyamba abanaku, n'oyamba abeetaavu, emirimu egyo Allah agitukuŋŋaanyiza agenda gitulaga ku lunaku olwakhira. Ne baganda bange abasiraamu, waliwo ensonga ezitta emirimu gyaffe egyo gye tukola, gye twagala najyo Allah tuyingize jjana, okukola tukola, ne tusaala, ne tuteekamu amaanyi gaffe, Ramadhani bw'etuuka ne twewaayo, enjala n'etuluma, ne tukwata ssente ne tugenda e Makka, ne tukola buli kalungi ke batulagirira mu busiraamu. Naye waliwo ensonga ezitta emirimu egyo ze njagala olwaleero tubeere nga tuzeekekanga ffe abasiraamu, tuleme kutta mirimu gyaffe gye tukola. Bangi kungulu tukola naye ngeri Allah asazaamu busaza. Oyinza okuba okoze ebintu bingi by'osobola n'okubalanga gwe omusiraamu, abantu bagenda e Makka ne beetoloola Kaaba ne bamugamba nti okusaalira e Madiina eswale mbweti empeera ofuna mu swale eyo empeera lukumi. Ne bamugamba nti bw'osaalira e Makka eswale mu bweti ofuna empeera emitwalo kumi. Musiraamu nakwata kalikyuleeta eswala za sadde n'alaba ng'alina akawumbi n'alagajjala n'ataddayo kusaala ng'atuuse e Kampala, n'atandika okunyumya nti nze nina kawumbi, temunzanyirako, nasaalira e Makka ne nfuna akawumbi. Allah tayagala calculation iyo. Waliwo ensonga ezitta emirimu gye tukola nga ffe abasiraamu. Ensonga esookera ddala, min akhtaruha wa a'dhamuha khataran al-ishraku billah, ensonga ekyasinze okubeera eyakabenje ennyo eyonoona emirimu gyaffe gye tukola, al-ishraku billah au ashirku billah, okugattika ku Allah. Baganda bange abasiraamu, ashirku billah, ashirku billah, ali ishiraku billah, abantu bakola shiriki, n'omulaba nga asaala naye nga mushiriku, enjogera ye yennyini ya kishiriku, enneeyisa ye ya kishiriku, talina kibaawo okujjako nga yeekuutiriza ku shiriki. Tunabira ku mukola enkuba n'ebinda binda, najjayo ebikwanso, najjayo entengotengo, omuntu n'azaala abalongo ne kimufuukira ekizibu, omuntu newankubadde asaala newankubadde asiiba n'agenda e Makka naye ng'alina shiriki, talina mirimu. Mirimu gyo gyonna Allah subhanahu wa ta'ala gisazaamu. Fashiriki, okugattika ku Allah subhanahu wa ta'ala, baganda bange abasiraamu ne bannyinazi, min akhtari ma yubtilu a'maluka saliha, kyeki kyasinze okuba ekyakabenje ennyo ekibi mukutta emirimu gyo. Wallahi wa in sallaita wa zakkaita wa saddakta, ne bw'onoosaala n'owa zaka n'osaddaaka n'osiiba mu masjid naye ng'olina shiriki,
a'maluka batila mirimu jojo na Allah jisazama kwe wale shiriki mubimu Allah subhanahu wa ta'ala biya singo kunyigira nga biya kabenje nyo biya nuna ni mirimu jafamu imali shiriki ni yaba siramu nga bagwiri demu shiriki wabuavu buze shiriki arwade shiriki amakagatabu se shiriki abulido mwana shiriki gwebasaze ku mulimu shiriki atsubira kino shiriki baganda bange shiriki abantu bazimbye n'amasabo ku bijja byabwe gye basibuka shiriki wekabireko okabire ku bazadde bo bora banga bagweredde mu shiriki obarunga mibadiri Allah ekyo mukiso mulungi fa bakya saba kyawulira tukyalina chance yokwenenyeri Allah okwejjako ebibbo okwejjako ebigali ebiri wansi shirika abakubanga yali alina omugaso gwatuyamba abantu ebbanga lye bamaze mu shiriki senga enseno tekyali mu mitawana twaleka Allah gutekeddwa okuwangajira okumusaba buli kiseera okumwegayirira atumalire gwe tukakasanga tugamba mu swala yaffe nti iyaka nabudu wa iyaka nastain fa ashrakna bihi atene tumugattikako teri ayagala kumugattikako olaba abakulembeze abigwanga ebitonde bigenda enkya mu ttaka bwe kikulabanga weeyingiza mu buyinza bwakyo tosobola kusulawo njagala ogende ku station yenu ya radio oba ku TV weerangirire nga president kale oba mubeeko omuntu yenna gwe mulayiza nti ono ye president alayizibwa mutunulire omukulembeze ali mu buyinza kyasobola okubakola lwaki tuddira ebya Allah omutonzi ne tweyingiza mu buyinza bwe ne tusaba ebitali ye ne twesigamira ekitali ye ebyetaago ne tubisaba ebirala ne tuuka n'okugenda ku ntaano okusaba abafu abasiraamu Allah bye yawa amagezi agasobola okwawula ekirungi n'ekibi baganda bange teriiyo kibi nga shiriki shiriki atta emirimu gyo saagala weewaanire mu kusaala nakwambala ku nkofiira zisita nkofiira nakugenda ku makka nakubanga olina b'oliisa naye ng'okyekuusa ku shiriki baganda bange mujje shiriki mu mayumba mujje shiriki ku mirimu abafumbo mujje shiriki mu bufumbo mujje shiriki ku bitebe by'obusiraamu mujje shiriki mu kwenywereza mu buyinza bwonna teriiyo kibi kitta mirimu gyo nga shiriki abo betugendako abantu bebagendako bebayita abamushiriku abalina amasabo n'ebirala abatunula mu nsonga zo ne bakulagula bebakyasinze okuba n'ebizibu baba kubanga tebalina bizibu tebaali tuddaawo mu kayumba ako ke batuulamu bakusanga bw'obasanga awo ojje bakulagule tusamulaba ebintu ebitulagira ddala amagezi gaffe nti ateekeddwa okusinzibwa mu butuufu ye Allah ebitulaga amagezi gaffe ddala mu butuufu tetunnabakwawula mwalabye gataliiko nfuufu naku bbiri ezaakayita omuntu n'atunda ennyumba ye obukadde 25 oba obukadde 65 ate n'azikwata n'azitwala eri omusawo azifuula ez'emikisa omukisa gwennyini Allah gwasoose okkuwa kwe kufuna omuguzi agiguzi waliyo omukisa ogusinga ogwo naye omuntu n'akwata obukadde 6 ng'atunze amakaage n'agenda ennyize eri mukangulumira ku lusozi etudde omusajja mushiriko asiiba eyo mukasana ali mukasiisira musanja n'abutwalira obukadde 65 waliyo omuntu asobola okuba ne sente obukadde 65 n'atuula ku lusozi ate n'osigala ng'okaaba munyambe eyali kuyambye omuvuddeko ye Allah eyo shiriki gyatutuusizza abasiraamu omuntu alina obukadde 2 ate abutwala wa musawo musabo babusabire ne bamugaba buleke wano ojja kudda oluvannyuma lw'omwezi katubusabire gwe Allah n'akuwa miliyoni 2 ate ozitwale ew'omusawo twava ku Allah shiriki yenna atujjudde baganda bange abasiraamu
mubite emirimu jaffe ye shiriki twegendereze emirimu jaffe gino gye tukola obutafa na shiriki tujja tuuka maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga tetulina mirimu. Ensonga eyokubiri aridda okuva ku busiraamu, okuva mu busiraamu omuntu gwe bayita murtad huwa alladhi kharaja min alislam, yo yafulumye mu busiraamu n'abuvaamu bikawulin, muntu asobola okufuluma mu busiraamu n'ekigambo au bifiil kuba ekikolwa kyakoze au shaki oba okubuusabuusa okumujjidde mu mutima kyagaaniye Allah labikataliyo. Kyova olaba ebijja omuntu mu busiraamu, ensonga zino abantu ezibateretera okubeera nga bafulumye mu busiraamu, ekisookera ddala ariddatu fi litiqaad, omuntu okubuusabuusa mu nzikiriza, kasa tawhidi yabeeramu ebituli n'obeera ne itiqaadi y'enzikirizayo ng'ekyalimu obubofu, kyaddala Allah labikataliyo. Senga gyali bitawona gino tegyali gudde mu nsi nga asirise, ekyo kasita kikujjira mu mutima n'okikakasa. Itiqaadi kasita enzikiriza yebeeramu ebituli n'ofunamu shaka suratul jinni abadde musiraamu naye alukuse baganda ba niwabeerawo ariddatu bilfiil, abantu okuva mu busiraamu n'ebikolwa bye bakoze mulaba abantu ayimirira kadaala n'ayogera ekigambo nagwa obusiraamu bwantama, eyo na ridda oba n'oyogera ekigambo kyonna ekikufulumya mu busiraamu n'ogamba nti Qur'ani eno si nzijuvu, oba n'oleeta amagezi gonna ku busiraamu n'ogamba nti Katonda okussa Qur'ani eno mu Luwalabu teyali mwenkanya, buli ggwanga yali badde alisiza Qur'ani n'Abaganda ne babeera ne Qur'ani eyaabwe. Ekyo kyokka kasita okifuna n'okireeta, amagezi g'oleeta ku busiraamu okuleeta endaba yo, oluusi ne bituleetera endaba eyo tugamba mbu tusomye nnyo, mtu n'atuuka nga buli kintu kyonna akikolako debeiti, akola ajumenti si ku nsonga ez'eddiini, ayo n'ejja mu Qur'an. Allah n'agamba nti wano Allah teyatunuulira mbeera erijja. Ebyo byonna mugaana wange obusiraamu bikujja mu busiraamu, twerabidde nti ebisobola otujja mu busiraamu bingi ne tutunuulira omuteeko gumu gwokka gwabo bokka abayimirira kadaala akabalokole oba abagenda mu kyaki bokka ne balangirira nti tukyali basiraamu, ne waliwo naffe ebintu bingi ebitujja mu busiraamu ate nga tuli basiraamu oluvannyuma lw'okubeera nga tubadde basiraamu. Teriiyo kibi oluvannyuma lwa shiriki nga kuva mu busiraamu. Ridda ette emirimu, Allah yagamba nti waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat amaluhum fi dunya wal akhira wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah yagamba nti oyo yenna ava mu busiraamu n'ava ku ddiini ey'obusiraamu n'afa nga teyenenyezza, mulaba abantu bangi bannyinaffe n'ayimirira kadaala akabalokole nga nze mutabani wa Said emirembe, nze mutabani wa Jamada ni Masaka, nali musiraamu, tata wange yali omwazinyi, nalabanga lino lyekkubo, abamu basoma Qur'ani kifuula nnenge n'asoma Qur'ani naga Qur'ani ya majinni, mulabe suratul jinni abadde musiraamu naye alukuse. Baganda bange ekigambo ky'okuva mu busiraamu abantu bangi bafuluma mu busiraamu, kyeteekeddwa okuteekako nnyo essira kwe kukuutira abaana baffe n'okubakubiriza ne bakyala baffe okubanywereza ku busiraamu, naffe kennyini tunywere, tewaabe embeera yonna muganda wange omusiraamu ekuwugusa n'otwa obusiraamu. Kulinaga nti obulwadde bunnumye ebbanga, abantu batambula ne bagenda mu basajja abo ba pasta ba fake pastors abo, omusiraamu naga obulwadde bunumidde banka n'agenda ne bamusabira
habumanji betufunye naga nagenda kumba maseka hukunsa vilo burade tebwaona ninge na mchachi ni kati ya templi damwe mirembe rembe hathi rida mkena angu msiramu genda masoga pasta kukwate mmutwe akusabile hubo mazofuru mamusiramu hubo msiramu hubo libali Allah chavaya gantu wama dua ulkafirin illa fi balali hukusaba kwabo be mugenda kuba basabire bapasta be mukungiriza abaline byamagiru ninga bambi baba fera abambali na majini ige baba sura na go mulaba abamba bakola na katemba ne bakwato omusilamu gwe balaba anti aline kirevu ne bamwambaze kanzu eri mu ntumbu nga balabira dala anti oyinza kuba mutablik bwanaje ye kifara incha fe mu church abantu bajja kujja omusilamu muli nyalye nga tatidde na kuswala n'ekirevu kye ngayambadde kanzu y'abasiraamu n'agenda mu kyaki n'abako ebigambo byayogera niyebaza pasito okumuwonya n'amugira bw'ati n'agwa abantu ne bakuba emizira ne balaba nti alina byakola era abamu tubeera ku rediyo ne ku tivi ez'abantu abo bapasita ne tusuubira nti be bakola ddala bituufu pasita abeereeyo n'ayogera n'abaga nti yenna alina awamuluma akwate tugenda kusaba omusiraamu n'asangibwa nga alina obulwadde obuzze bumuluma era naye n'akwatawo wadde tagenze mu kyaki naye ng'ali ku leediyo ebigambo ebyogerebwa n'asaba n'awanika emikono gye oba n'akwata awamuluma ng'akakasa ebimusabibwa abamaze okuva mu ddiini y'obusiraamu baganda bange ridda abantu bavudde mu busiraamu olw'ensonga ez'enjawulo asbaabu ntaafi omutali naye ekyolekawo kye kisinga ebbeeyi nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba man baddala dinahu faqtuluhu oyo n'akyusa eddiini ye n'ava mu busiraamu faqtuluhu muberenga mumutta obusiraamu bwateekawo ne haddi ekibonerezo ekinene eky'omuntu avudde mu busiraamu attibwe lwaki kubanga murutadi mubi nnyo okumanya murutadi mubi nnyo kama kala sheikh lislam bin taimiya yagamba nti murutadi mubi nnyo obubi bwe bubi n'okusinga oli omukatuliki oba atali musiraamu ow'ekikolo kubanga omuntu ono avudde mu busiraamu ayonoona ayimirira mu basiraamu n'atandika okubalokola najja mu famire n'agikowola n'akowola baganda be n'akowola bannyina abayita bamwegatteko kw'ekyo kyaliko mubi nnyo n'okusinga oli omukatuliki ow'ekikolo omuntu atali avudde mu busiraamu baganda bange abasiraamu tugenda kufuna ebizibu binene era ebizibu byetufuna ebinene nnyo ebiwabya abaana baffe abasiraamu lina okubyegendereza kwe kunaayiza abakyala abatali basiraamu ne mubazaalamu abaana ne mubaleeta mu maka gammwe ng'ekibasiramudde mukwano gwammwe gwe mubalaze naye nga tebasiramu se ku lwa Allah ne bamala otuuka mu maka mu bufumbo n'omala omuzaalamu abaana n'akyuka abaana bo n'abakutwalako abasiraamu bangi yuanun wayabukuuna leilan wa nahara bangi bakaaba mu maka ng'amaziga ge bakaaba bantu abo okunaayiza kumunaayiza ne muganza abatali basiraamu ne mubazaalamu abaana ne babakyusa ne mutuuka n'okubagabana abamu ba mu kyaki n'omukyala n'ava mu maka ago n'agenda n'asaba kubanga omukyala bw'amala okuyingira mu maka alina amaanyi omukyala kasita ayingira mu maka aba n'amaanyi akututteko abaana ava waka n'agenda n'asaba kalito kyasobola kumwejjaku abamwe tumala okufa ne baddayo olesa abaana bo n'abakyusa ogenda kubeerawo enkya n'ezzadde lyo ogenda kukola entya n'ezzadde lyo nga Allah alikulaze omukyalo oyo yalisoose kusiramuka ku lwa Allah nga tonaba mulagalavu n'okakasiza ddala nti ono asiramuse ku lwa Allah abamu tubeegombesa obusiraamu ne tubalaga omukwano ne basiramuka ate tumala obatuusa mu maka ne tubayisa bubi nnyo naga nti zaidi ontamizza eddiini yammwe n'agivaamu olw'enneeyisa zammwe abasiraamu era embi mu maka ng'abasajja abaana ne bagenda n'ennyaabwe ne batandika okusaba tubeere begendereza tutunule wala ku nsonga ezifaanaganako bwe zityo leka kubuguma nnyo na mukwano laavu eggwaawo esente ziggwaawo naye eddiini era avu essaawa yonna eggwaawo
gwali mbufumbe ya kamalamu emyaka 5 nowe 3 nowe 10 nabasinga olavu ya mujimu aliko je mchaliko iravu igenda na yidini sente zigenda na yidini namu banyina fe abatwalibwa abasajja abatali basilamu niba bazala mu abana ninga kubaza demu ya Hafsa ya Maryam ya Amina ya Khadija nakiriza agene no musajja atali musilamu namu abazadde ne mubera abantu ababye nnyo ne mukwata abana bamwe ne mubafumbiza abantu abatali basilamu mukyala nasigazaga nti nsala naye omusajja gwe nina si musilamu kusala usala biki nebikirira naye omusajja gwe nina si musilamu abamu bagenda yulwa sende kyembage nti ravu gwawo sente zigwawo naye eddiini yo teriyo kisinga bbeeyi nga ddiini yo baganda bange mukuume emirimu gyammwe gye mukola nga mugikuumira mu busiraamu akulu kauli hatha wastakfirullah li walakum waljamii almusilimina walmusilimati min kulli dhambin fastakfiru watubu ilaihi innahu huwa albaru wa huwa tawabu alkarim. الحمد لله الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا زيرا مكوتي رمو يقوان نجمو أكبر أنك تتيا الله سبحانه وتعالى بغانا بغانا بسلام تتفير ومير مجفة جيتو كرة tutuka maso ga Allah nga webalanga wasala wayamba abantu wagende Makka ngirane Qur'an okujisoma ogisoma budinda nengo line byatte mirimu jeju mirimu juno je tukola jabei yigigenda okutuyingiza jana nokuyingira mu kwesimibwa kwa Allah ere mirimu juno je tukola mirungi yejigendo kutuvi isako fena okwasibwa ebitabo byaffe mu mikono gyaffe jaddio fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaba yasira bali kwase kitabo kyo mukono gwo gwaddio obalibwa olubalibwa olwangu kubanga wakume mirimu jo niye mirimu gyaffe gifana shiriki olaba Allah yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam kunsonga ya shiriki namganti la in ashrakta la yahbatanna amaluk bikana kutanda nokola shiriki milimu jojo nange nda jisazam jonna nange nda kujita baba Allah ya gamba nabbi hatorufi rwacho yingira musabu kiki kiki kutwala musabu dala kiki webuza mu kiki Allah na gamba banabbi bonna bakulembera naganti walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun baba kubanga bakola shirki ebe byo nabbi bakola Allah yali badabi sazam shirikatte emirim isongo yokubirije tulabi arida okuva mu busilamu baganda bange munyorere ku busilamu temuva mu busilamu lwa bavu temuva mu busilamu lwa bachala temuva mu busilamu lwa sente temuva mu busilamu lwa bitibo bimunonya mu dunia bitibo temuli inna akramakum inda Allah atqakum haba sinza kitiba maso ga Allah yali mutakuwa so saba singo kubani kalina so saba singo kubani mundu so saba singo kutambulira mukonvei no akramakum inda Allah atqakum bila ne takuwa yoyo wachitiba maso ga Allah mukumo busilamu temutamiri mujama ne yirida banyi nafe bava mbusilamu ruwa basajja bafunye abasajja bava mbusilamu abantu bagende yo munso kunonye ebiye yo nadala munseza abazungu abantu ne bava ku busilamu kulina imirira mu kyachi abambali wano bahaji bafewe nyini e Kampala haji na imirira mu kyachi na tete bula mazina na alangirira bagana bange mukume imirimu jamba abamba bagenda mba pasta kubasabira harida kokuva mu busilamu mu kyegendereze insonga endala yokusatwe dirire semba yo musonga ezite emirimu ariya bagana bange kabandabe totta mirimu jona kabandabe riya muraatu nnas
hathi sifatu almunafiqin abantu abakola emirimu gyabwe nga baagala abalala bagirabe byebitende byabannanfusi Allah yibogera ku Qur'an yekitibwa yurauna nnas bakola emirimu gyabwe naye nga baagala mu bantu kubalaba abantu batta emirimu gyabwe gye bamaze okukola abamu nga bagitaddemu n'obutitimbe bw'essente naye nga riya gyononye tosazaamu mulimugo totta mulimugo na kabanda be i'malu khalisa lillah wama umiru illa liya'budu llah mukhlisina lahu ddin Allah yatulagira tukole emirimu ngera yagira abantu kulembera abayudaaya n'abanasara bagikole ku lwa Allah naye riya yonona emirimu omuntu n'aleeta okuyamba obuyambi abasiraamu kuleeta oba mulyango gwa dinisa oba dinisa oba luggi n'ayagala abasiraamu imaamu amwogereko mu lujjudde nti yatuwadde dinisa abasiraamu bategeeze totta mirimu gyo tosazaamu mirimu gyo gyokoze na kabanda be akyakola emirimu ng'oyagalamu Allah kulaba manya ng'oyagalamu bantu bakulabe bakuwaane bakusuute bategeere nti gwe wakoze kino emirimu gyotamujabyolere ekimu tugiyiwamu ssente ekimu tugimaliramu obudde okoledde emirimu emyaka n'emyaka naye gifa lwa riya nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti akhwafu ma akhafu alaikum ashirk alasgar kyensinga okweraliikirira ku bantu ba umma yange bendese ye shirika entono basahaba ne babuuza nabbi ne bamugamba nti ya rasulallah wama shirk alasgar naagamba nti arriya be bantu okukola emirimu nga bagyagala mu bantu kubalaba kambawe ekyokulabirako kitono nnyo omuntu asobola okufuna enniya ennungi mu kukola omulimu ng'enniya ye ennungi ku ntandikwa riya nejja negwonoona riya tte emirimu omuntu n'abeera n'enniya ennungi egula kulaani ng'eyo agiteeke mu masiri abantu bagisome naye n'agamba n'ategeera batya nti nze ngitaddemu n'akwata eppeeni n'agula eppeeni n'awandiikamu never forget Haji Zaid n'ateekako n'ennamba y'essimu for what mukole emirimu nga mugikoze ku lwa Allah basiime kyenjagala okukukuutira olwaleero mu kutuba yange n'ekitiibwa beerako n'emirimu gye gy'ekyama nga la yattali alaihi ahad teri mulala yenna gusobola gulaba guli wakati wo ne Allah emirimu egyo egy'ekyama gya bbeeyi nnyo gizitowa nnyo mu maaso ga Allah abawalabu bakoppa empisa eyo nga bagijja ku nnabbi abategeera obusiraamu bajja ne basaddaaka nga tebaagala na muntu kubalaba olina awaayo nga tayagadde nakumulaba tayagala nakumwogerako naye ffe bye tukola twagala abantu batulabe tegeeza abasiraamu nze nkoze kino olina atuuka n'okuliisa abasiraamu mulama teekamu essente mpitivu naye ng'emirimu gyabwe bagyonoona na riya olina atwala abasiraamu kisaakaati ky'okubaliisa n'abayitamu nga balya naago oguwulira otya ugenze gutya obuuza baaki olinamubuuza omaze ebbanga kinga tulira ku muceere gufaanana bwe guti misikiini era gwobuuza alina kuddamu kubanga alaba gwe mukama inaga haji maze ebbanga ompadde akaceere naye oyonoonya omulimu gwo abasajja abakola emirimu egyo ne bagiraba abamu bakaba bukaabi omuntu buli wakola emirimu yali badde akaba bukaabye ng'akaabira ki Allah kkiriza kyenkoze Allah kkiriza Allah abogerako mu Qur'an yekitiibwa bakola naye nga wakulubuhum wajira emitima gyabwe gyeraliikiriranga bamanyi nti Allah takkiriza naye ffe abakakasa 10 ku 10 nti Allah kkiriza nga twagala muraatu nnansi bantu batulabe netuteeka ku Facebook oli neyeetimba ng'akoze omulimu bannange tetusazaamu emirimu gyaffe na riya tukole emirimu beerako n'omulimu gw'ogwekyama toyonoona mirimu gyo tosazaamu mirimu gyo na riya na kabanda be ensonga esembayo mu nsonga ezitta emirimu gyaffe abantu tugigayaalirira bulwadde buli mu mutima bwa nsaalwa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti iyakum walhasad fa inna alhasada yaakulu alhasanati kama taakulu nnaara alhatab
mwewale ensalwa ensalwa elya ebirungi by'omuntu byakoze nga bw'olaba omuliro bwe guli enku tosazaamu emirimu gy'olw'ensalwa gy'olina obwo bulwadde buli mu bantu bangi mu mitima okubanga olaba banno balina bye bafunye ebirungi ne bikukosa mu mutima nolaba nga kikuyisa bubi lwaki gundi bamusitula mu maddala lwaki gundi afunye kino lwaki gundi avuga emmoroka bweti lwaki gundi azimbye ennyumba bweti iyakum walhasr mwewala okuzimba emitima okufuna obusajja ku mitima bugenda kukusazisaamu emirimu gyobutta ebirungi byo byokoledde ebbanga nonsaala bulwadde obwo bwerwanyise gwe kennyini weefubeeku bwejjamu butuusiza abantu bangi ebizibu eri bannaabwe abamu ne bafuna emitawaana naye nga bagifunye olw'obulwadde obwo buva mu bantu obuva mu mitima nga bukwatibwa abantu ensaala kivula bobusiraamu butukubiriza nnyo okukuuma ku byengera byaffe allah byatuwadde bantu bangi ku mulembe guno bafuula obulamu bwabwe ne babufuula public okuva omuntu lwazuukuse paka lwaziba buli kyakola ng'agenda akiraga abantu n'ateeka ku facebook kati ndi wano kati ennyumba yange etuuse wano kati eri ku madinisa kati nsereka kati naguze emmoroka bweti kati nkoze bwenti abantu bakufunako ensaalwa abantu bonna tebakwagaliza birungi ebyo byolina ye lwaki obibalaga abantu badidde obulamu bwabwe okubufuula public okuva lwazuukuse paka oli naayimirira mu kikomera mulimu emmoroka nga 8 niyekwata n'asaasaanya zino zonna zange nitwala baana initwala mukyala mu katale eno ngitambulamu ku wiikendi ebyo byonna byaki abantu bakufunako obuzibu abamu balwadde balina ebiiso omuntu yekka okuteekayo eriiso limu bweti nazzaayo nga mulwadde wa mutima ekyo kakikugisaku baraka ebirungi byo nebikusaanaku ne batandika kwogerako nti egwolaba yalina kino naye raba allah kyeyamukola olw'abantu abakukoseza emitima gyabwe abakyamu b'emitima abalina hannafsu lkhabitha abalina emitima emibi naye okuuma mu mirimu gyaffe ffe kennyini abalina ensaalwa kubeera nga twejjamu ensaalwa nammwe muyambeeko ku bantu abo abalwadde b'emitima obutabalaga birungi byammwe buli kyemukola takyobalaga goluza bonna basanyufu nga ggwe goluza ensi yonna ekusanyukirako olaba famire zaffe zennyini mwetuzaalibwa famire yennyini mwozaalibwa okuva ku bataata bo bajjajja abo bonna paka gye mukoma famire yamu nogaa nti famire yabagundi bonna wallahi tebakwagaliza birungi ne muba muzaalibwa mu maama omuseemu maatha seemu faatha bonna tebakwagaliza birungi mulimu abantu nga balwadde ba mitima paka abonebone lwaki alina kino lwaki alina kiri mukuume ku bintu byamu ebirungi n'olw'ensonga eyo abalwadde ab'emitima mukikakase nti obulwadde bw'emitima buno obulwadde obutuli munda obuli mu mitima gy'abantu obutusuza nga tetwebase kuli n'ateebaka lwa muntu kufuna kirungi nga teyebaka n'atuula wansi n'asituka n'afuna entuuyo buli kiseera lwakuba yawulidde yalabye ekirungi ku munne kye yafunye kyembakubiriza nti kitimaanu lkhayr okukuuma ku birungi allah byatuwadde kikulu eri obulamu bwaffe n'okutaasa baganda baffe ebirungi byabwe obutabagendako naye iyakum walhasad fa inna alhasada yakulu alhasanat kama taakulu nnaara alhatab rawahu tirmidhi wa in kana fi sanadihi daafu naye n'olw'ensonga eyo twewalize abantu okubeera nga emirimu gyabwe gifa olw'amaaso gaabwe ge balina n'olw'ensonga eyo baganda bange abusiraamu bakuutira nnyo okutya allah subhanahu wataala n'okukuuma emirimu gyaffe tubeere nga tugikuuma tutuuke mu maaso ga allah nga bye tukoze allah bitutegekedde bisobole okutuyingiza ejjana tuleme kutuuka mu maaso ga allah subhanahu wataala ng'emirimu gyaffe tugifaafaaganiddwa ensonga yange esemberayo ddala kwe kukubiriza abasiraamu okubeera nga twagalana abasiraamu ekigambo ky'empalana tukiggyemu empalana terina gyegenda kutuusa busiraamu buno mu maaso obusiraamu bujja kufuna nnyo ekitiibwa bubeere bwa waggulu nnyo butuuke ku ntikko ng'abasiraamu bali kimu ebbanga litunaamala nga twawukana nga buli kiseera tubeera mu fitina ez'obusiraamu
tetuina jetugenda kutwala busilamu. Empalana ziziza nyo nyo obusilamu emabeka. Baganda baffe bafudde bali wansi lwa ttaka lwa mpalana zaffe fitina. Abamu basibiddwa mu makomera lwa mpalana zaffe nga abasiraamu. Abamu bali kudduka dduka kweraliikirira lwa mpalana ze tulina eri abasiraamu. Nga ffe kennyini tufuuka mihwar okuseesaamu fitina zino n'abalabe b'obusiraamu okubawa gaapu okubeera nga batuusa ku basiraamu obuzibu olw'effitina ze tulina ng'abasiraamu. Mwalabye wiiki ewedde omu bakitemeeteme we baalinga basaalira batemeetemewo amaduuka. Ashraf, omuzikiti mugenda gujjawo. Ekibuga kirina amateeka gaakyo, tozimba buli w'olabye. Anjaga kutegeera guno omuzikiti mugenda gujjawo. Wulira, okusinziira nga bw'olabye ekizimbe ekyo si muzikiti. It is a commercial building. Wanji, omusajja wa tutanabye na nsonyi nakikiriza muva wala kaka na muzeyi akiriza commercial area kitufu omuzikiti bagenda. Eno ye Salam TV baagala basooke baguggalira akabanga oluvannyuma either bamenyewo bazimbewo ekizimbe mwe bagenda okufuna sente oba ekyo kyennyini bakitemeeteme we baalinga basaalira batemeetemewo amaduuka. Ashraf, omuzikiti mugenda gujjawo. Ekibuga kirina amateeka gaakyo, tozimba buli w'olabye. Anjaga kutegeera guno omuzikiti mugenda gujjawo. Wulira, okusinziira nga bw'olabye ekizimbe ekyo si muzikiti. It is a commercial building. Wanji, omusajja wa tutanabye na nsonyi nakikiriza muva wala kaka na muzeyi akiriza commercial area kitufu omuzikiti bagenda gujjawo batekewo ebizimbe mwe banaanoganga ensimbi. Eno ye Salam TV omu ayitibwa ng'omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council. Ebigambo byafulumiza ku TV okugamba abasiraamu abasalira kuriya mu street n'abasalira Nakasero nti beetaba mu bikolwa ebyokuyekera, era nti n'abaana abo abato be baafulumya wano mu kiseera wano mwalabire waakubirwa bbomu, nti abaana abo ebigambo ebyo byabyogeranga nga bavaawo. Nikano imagine omwogezi w'obusiraamu okuva mu statement efaanaganako bwetu public ku TV erabwa. Dala mbutufu yali badde mwogezi wa busiraamu. Kati ekituleetera ezo zempalana abantu okuteekawo empalana nti ab'ekibuli bateekeddwa kuwalaŋŋana na Supreme, nti oba aba Supreme bateekeddwa kuwalaŋŋana n'eba Nakasero. Abasiraamu kakase nti muli basiraamu, ni lwaki tutuuka ku ddaala erifaanagana ku bwe lityo? Omuntu n'ava mu statement nga musiraamu, kati abantu bali aba gavumenti bakole ki? Nga ffe kennyini tumaze okuvaamu ebigambo ebikakasa nti ebigambo ebyo ebyobusagwa ebyabaana abo genda mu nsika abaavaayo ne balayira nze ndi mutabani wa gundi nze gwe lwabweni saba Allah mpe shahada ey'okumwanjo nti byavanga awo. Naye nga ebigambo abaana abato bye bali boogera ebyo byo bityo bye byali byogerwa ku muzikiti awo. Ebigambo ebyo bye byali byogerwawo sikutegedde bulungi oba siwulidde ku William awo. Ebigambo byagera ku William awo ku bwana Twaha. Amiri mutabani wa Munibu nsaba Allah mpe nkomeye nnungi ampe jana Firdaus. Omwogezi w'obusiraamu agaye nti ebigambo ebyayogerwanga abaana bali bye byayogerwanga mu muzikiti. Nze njagala ba pulayinga yakatambi kamu nga kaava ku William ng'okakasa nti waliwo seekomu ku William yayogera ebigambo ebifaanana bwe bityo. Badde nkwata omuzindaalo ku William ebbanga lyonna, muzze ne kamera ne mutu recording emirundi mingi, abantu bakutte amasimu, waliwo n'ekitongole nga kirikodinga purposely buli kyogera ku William singa byali byogeddwayoko ebifaanana bwe bityo. Wandibadde yakatambi akatamba ku social media bayeekera bawandiika bayeekera ng'ekibatta dduniya kufuna nsimbi. Nsimbi ze zibatta teriyo nsonga ndala yonna yonna ebatawaanya okakasa ku William waliwo bayeekera waliwo bayeekera abati tebaavaawo kata nti wulya byali mu kwogera ebigambo ebyo byobusagwa ebyabaana abo genda mu nsika abaavaayo ne balayira nze ndi mutabani wa gundi nze gwe lwabweni saba Allah mpe shahada ey'okumwanjo nti byavanga awo ng'omusiraamu yabikakasa. Ate ne twewuunya nnyo TV zaffe ez'obusiraamu, pulogulaamu ezifaanaganako bwe zityo zongera ttafaali ki ku busiraamu? Pulogulaamu n'ekolebwa nga ya busagwa eri obusiraamu, omuntu n'atuula editing
editor na atula na akola editing mu video na teka mune bifana nye biyaba na bali monsiku na sasa nye riensi hivi bitu ongela coaching haba silamu yezo fitina zemba gambi tuwe wale fitina zobu silamu kichintubo uchilaba anga chichambu wacho chisasa nye wacho ero chikora mu editing no gata mune bifana nyo chisasa nyo chila gaba silamu nore songeyo obubaka nsubira nti aba Uganda muzibu Supreme Council abakulembera Sheikh Ramadhani mubaji okutunulira mu mwogeza afanagana ko bwiti obutadda yokugerera busilamu kigambo kibi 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 no musilamu wabulijo tasobola kuchogera niyo ruwe nkweze tulina nefitino okusubira nti buli kiseera tukati eze mpala nezisobola okuvaawo tujjemu mpalana manyine ibigambo byetutekeddwa okusengejja okwogera eri abasiraamu nga biyamba abasiraamu kubakumakuma so si kubakuma mu muliro akulu kauli hadha wastaghfirullah li walakum wal jami'il muslimin.